serious. Why for the president of the Uganda? Overlook. Nabaka ndi mbali livunga katogo kasirira we katokota. Are you aware? Yona bila zungu. Zung zung zungururu. Hallelujah, Sana. Hallelujah. Hallelujah. Father Jacinto nga awonye essango ly'okutyoboola ba bisopu. Abadde tajulidde kubali wabukadde bwa ssente oyo. Baba alina essiwungu abaali batutteyo omusango babalowooza kikati. Mabali ade ku boda na ssewungu ebyadini bya mulema kyobala bamafanga bwa mulema. Boda boda nagwo mulimu era mbabaali bwagivuga tegaana kuva mu kifo. Ne Bishop wamwe Jacinto naye bw'agamba nti agivuge era tegaana kusimbula. Oli Bishop ono mabali na ssewungu munno bafune kilasi zaabwe. Ssewungu musomesa ate mubaka mbabaali looya mutendeke. Yandikyusizzaamu ku mulimu yakiri avuge boda naye ng'omulamuzi asaze bulungi nnyo byebyange. Mufunire ekifo ku stage Namugongo avuge nga mmwe abasabire wa Bishop Jacinto. Embeera ya kweyiiya omulimu oguliwo ogw'okola n'osasula amabanja n'okola ebirala. Buli muntu abangibwa si mubaka mu paalamenti siani ffenna tuli mu mabanja. Yaba baka ababadde wa pulezidenti okuwulira kikyalowooza ku kujjawo ekkomo ku myaka mukulike eyo. Twabalengerako awo nga muli nnyavaani mangu mangu naye tetunaddamu kubawuliza. Era abamu batugamba balina amabanja. Omusajja agenda kubanunula okubataasa mu mabanja ago. Kakati ate nga ffe tubalwisa. Seggona, mbadde nti bagenze kubuuza ku pulezidenti kyalowooza ku kukyusa ssemateeka. Ate ebyamabanja ge balina baba boogerako byaki. Eno ye Uganda government mwesobola okukusa obukadde bisatu n'ebiwa buli mubaka agenda okusayininga nti constitution ejibweko ekkomo ku myaka. Ekyo olimbye teri gwe bawadde ssente leero ne paalamenti nayo leero teyina ssente. Twategeezeddwa nti paalamenti teyina ssente zisobola kutambuza babaka ba paalamenti. Mugwanga munda si bino ebyokutambula ebweru bulijjo bannayuganda bibeera liikirira. Mugwanga munda okwebuuza ku bannansi. Ssente mukozese ezammwe temusasulwa. Kasita akakiiko k'obosi kagenze mu State House ye waabadde wasinga obukulu. Kasira mpawo kaga nti olwaleero akakiiko tugende entebe tusisinkane bwana Museveni tunywe ku buugi nga tuliirako ebifi by'ennyama enjokye. Gwe ne banno temwagala ku nnyama njokye. Tetujja kugenda kulya. Ekyokubiri essente z'omusajja tezijja tusuula matu. Ye baaba agenze baafunye oba tebannafuna kuba kati tulina okumanya ani gwe tusolooza eza ssekukkulu ng'obudde bukyali. Ne zino zagenda bawa ate bw'amala okuwaako ekitundu balansi tamukuwa. Gwe wamanya otya nti tasasula balansi. Enewe tujja kubanoonya tumanye ekituufu. Bwe baaba akutte ku nnusu naffe ng'abalonzi tukuunyuuleko. Basalawo okunoonya wali mmere eyidde tugenda beegattako. Bo baani abo abagenda okusabiriza nga be mutayogera mannya. Abirigaasi meewo huu bajje wano tubakola ebyamapinduzi ow'eggulu. Ekikukubya kiki? Mucungaji, oli mukinjaji. Zungururu.